Tugamba nti omuzira afiira watono, amazzi gafiira mu nsaka naye era yeetegereza yatta omuzira. Amafumu ogabulira yali agalwanye, kati gwe kikwetaagisa okutuula ennyo n'okulowoolereza ku kibuuzo kino kye ndeeta nga tonaba kukyanukula ate osobole okuwangula. Bannange yeetegereza yaafuna, ate omukisa gwo bulijjo gukwata oyo abeera yeetegese. Omukisa tegusobola kukwata ateetegese. Kati omukisa kiguberedde omuzibu ennyo. Naye ngira anabeera n'omukisa kufaanana okulya jjula emyungu n'emikonda, yagenda okuwangula empaka zino. Ekikopo kino akisigaze Peter Maritzburg eyo, oba n'abawa downtown, oba n'abawa Peter Maritzburg uptown, ffe tetumanye. Katonda yasinga okumanya. Ekibuuzo ekyokutaano, wuliriza bulungi, kwanaganya bino bye ngenda okukuwa biri bibiri, wuliriza bulungi nkwegayiridde, kubanga bw'otowuliriza ojja kuvaawo nga mu butuufu naawe onjasimula bugolo ng'ate onneesammula ng'oli asammula eri kuba akalindi. Ebigambo bino njagala onnyambe obikwanaganye oba ompe akakwate akabiriko, olwo nno ntegere nti ggwe olulimi Oluganda wamma olwetegereza nnyo ate olwagala nnyo olusaako nnyo omwoyo. Ebigambo bibino: oluwe n'ekitulazi, oluwe n'ekitulazi. Kuguna omutendera kwanaganya ebyo bibiri tugende maaso. Pero mane hashtag munabusiro, hashtag olulasangeye. Tugamba nti omuzira afiira watono, amazzi gafiira mu nsaka naye era yeetegereza yatta omuzira. Amafumu ogabulira yali agalwanye, kati gwe kikwetaagisa okutuula ennyo n'okulowoolereza ku kibuuzo kino.